mwebale kwesibira ddala kweno ye yammwe ate era ffe munnyo mwebale okubanga buli muntu gwomutuukako mumutegeeza tosubwa sort FM Kampala 107.0 n'ebibuga ebitudanye n'emiriraano n'ebizinga Busoga 98.2 n'ebibuga ebiriranye byonna n'ebizinga Mbale 102.6 Sort FM n'ebibuga ebyo n'ebiriranye paka Kenya Fort Portal 9.3 Sort FM atera n'ebitundu ebirala byonna paka Kasese ate n'abe Mubende n'ebitundu ebiriranye bonna 97.5 ab'embalala tubaagala nnyo era mwalaba twabakyalirako juzi naye nga twebaza Katonda olw'okubanga mwatwaliriza 95.0 Mbalala paka ku boda z'amawanga agatuliranye mwebala ababeera ku Salt TV okuvira ddala ku free to air okutuukira ddala ku DSTV mwena tubebaza era mwebale abali ku Salt Media app emitala w'amawanga mwebale nnyo mitala w'amayanja mwebale nnyo abali ku Salt Media app mawanga gonna South Africa yonna Buwarabu Asia Europe USA Canada mwebale ate n'okubanga mugoberera era tusanyuka nnyo buli tufuna feedback ng'eveewo mwe ne mugamba nti bane bye mwogera mu misingi gyebiri ate tetwandibadde bannakwogera bintu bitaliiyo so tubaaniriza mwenna era nsaba tuddeyo wali mu program misingi tujijja mu Zabbuli ya 11:3 Bible egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kikyo omutuukirivu kyalina okukola Psalms chapter 11 verse 3 if the foundations are destroyed what can the righteous do ennaku zino tuli mu kwekolamu omulimo tuli mu topiki eya freneme ow'omukwano naye nga mukuusa nga ddala kunoonyamu birala abamu balikodinga ku masimu balikodinga mu ngeri yonna gye balikodinzeemu balikodinga amaloboozi balikodinga ne bwatulawo aba kulikodinga and so forth and so on nga tugamba twegendereze essimu kubanga freneme gwe twogerako ennaku zino evidence gyasinga okutambuza simu emitawana twabagamba nti ejagwa ku omukulembeze wa America Bill Clinton java ku simu emitawana ejagwa kwabo bonna Ramaphosa abazuma baani abakulembeze bangi mu nsi yonna nabo bagwa mu kitimba ky'essimu kakati tugamba nti ffe tuyinza oba tuli batono nnyo naye tweyigirize engeri gye tunaakozesaamu essimu olunaku lwajjo twabadde tuyiga olunaku lwajjo twayize ebintu bingi nga njagala abazadde mube nga muyiga ebintu bino good enough abaana tulina bewaka abaana mubasibidde ku masimu oba mulowooza nti amasimu gaba bataasizaako naye ng'ekituufu kiri nti abaana mubafiiriddwa okuyita mu masimu abaana muyinza okwekanga nga mubafiiriddwa muyinza okwekanga nga abaana bajjudde omwoyo omubi muyinza okwekanga nga abaana bali stressed muyinza okwekanga nga abaana beeyokeza muyinza okwekanga nga abaana besse muyinza okwekanga nga ebirowoozo by'abaana tebirina ku bazadde kubanga tuwali budde n'olwaleero nno njagala tugatte ku klasi gye twakomyeko jjo naye leero sigenda kudda nnyo mabega njagala kutandikira wali ku namba 6 njagala kutandikira ku namba 6 namba 6 egamba nti lwaki tetuteekeddwa kuwa baana masimu oba okubakkiriza okugatuukako nga tebannaba kutuuka ku myaka egimu namba 6 eri nti amasimu gakwatiriza abaana ne gabalemesa okwebaka sleep alteration they practically don't sleep until the battery runs out it's also the first thing they check on when they wake up abaana ne mukyafaayo okuyigiriza abaana ku kisookerwako kumakya oba bo bebeenoonyeza kye banaatandikirako ekibuuzo nkibalekedde abali ku misingi ofaayo okuyigiriza omwana first thing in the morning oba wamuleka ye yeevumbulire first thing in the morning wangi ninda kulira kuva eyo gy'oli ofaayo abaana bo wali obatuuziza n'obategeeza bwe batandika olunaku have you ever taken time to sit with your children and discuss with them how the day begins how they start their day oba bo wabaleka beeyiize tulina tendensi mu mulembe guno erowooza nti abaana beetegeerera so ne twekanga nga abaana bali mu mitawaana wakati mu kugezaako okwetegeerera beetegeerera bukyamu
abamu batuuka ku ddala ng'oyagala obeeko by'omuyamba naye nga takyayambika nga it is too late. So nolwekyo tugamba nti we twakomye jjo leero katandikire ku namba 6 tusobole okuziddusa. Sleep alteration abaana tebakyebaka. Ekibuzo kiri nti gwe omukulu weebaka oba kyakutandika oli muto oba kikutandise bukulu. Oli ku excitement ya kufuna simu oba olina kyofunamu. Amasimu gonna osanga amatumbi budde gonna gali active. Osanga omuntu ddala ku Facebook kwali matumbi budde. Osanga omuntu ddala ku WhatsApp kwali matumbi budde. So sleep alteration njagadde bwe mantandika olwaleero mu byajjo neewolemu ekyo kye mantandikirako. Abooluganda otulo kintu kikulu nnyo. Ewaffe Masaka bagamba si Masaka wokka mu Buganda wonna baga nti otulo tetumanyi alirira nnyina. Maama ng'akoze omulambo ng'ali mu ddiiro, God forbid, naye era ne mwebaka. Kati obanga otulo tetusaasira afiiriddwa muzadde we, gwe lwaki olowooza nti otulo tetwetaagisa obeere ku ssimu omuliro bwe gugwa ku batule kye kiba kikugoba ku ssimu ate ku makya nga tonabaga nti Mukama weebale otandikire ku ssimu. Abamu otandikira ku ssimu ng'amawulire agaliko temuli ssuubi n'akamu n'olyoka otandika bubi olunaku lwo. Many people start their day in a bad mood, not because the day had to be bad, but because they woke up on phones. Abantu bangi batandika ennaku zaabwe nga mbi, si lwakubanga olunaku lubadde lulina kubeera lubi, naye lufuuse lubi kubanga wakeeredde ku ssimu. Okitegedde? Nziramu kukakasa ekyensomesa, essimu simbi. Abagikozesa ffe tugikozesa obubi. Abantu si babi, ffe abadiiringa nabo ffe tutabawa we bakoma. Olunyiri lwaffe tuddemu tulusome. Matayo essula y'e10 olunyiri lwa 17. Matayo essula ya 10 olunyiri lwa 17. Matthew chapter 10 verse 17. Naye mwekuumanga abantu. Atwegaseeko nga tolumakinga nga lumakinge naye ffe katulukumakingire gwali ku Soroti TV. Naye mwekuumanga abantu kubanga bali bawaayo mu nkiiko ne mu makuŋŋaaniro gaabwe bali bakubiramu. Naye mwekuumanga abantu. So tagambye nti naye temukolaganaga n'abantu. N'amasimu nago tulina okuba nago. N'abantu bano wadde namba mweri ey'aba frenemies, the people who combines the characteristics of friendship and enmity. Naye tulina okuba nga tukolagana nabo. Nolwekyo njagala kutegeeza siriwo okuvumirira simu, siriwo okuvumirira airtime, siriwo okuvumirira data. Nedda, njagala buli kintu kibeereko limiti. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Ecclesiastes naye tugendeyo chapter 3. Ecclesiastes chapter 3, ekitabo kya omubuulizi bw'omalako engero bweppa engero za Sulemaani, era ekitabo kiddako nakyera kya Sulemaani. Kakati ne bwe tutagenda wala mu Ecclesiastes chapter 3 omubuulizi essula 3 olunyiri olusookera ddala lukugamba bwe luti: buli kintu kiriko entuuko yaakyo, na buli kigambo ekiri wansi w'eggulu kiriko ekiseera kyakyo. Gwe mbadde njagala olukka kandunoonye ne mu Luzungu, kandunoonye mu Luzungu. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Everything, kababalekerekeyo Oluganda ku TV. Now I'm reading Ecclesiastes chapter 3 verse 1.
everything. No, to everything there is a season, a time for every purpose under heaven. To everything there is a season. Ekyo kintwala kukugamba nti totya season gye tulimu ejja kugwako. Totya mbeera gye tulimu egenda kugwako. Tokkiriza kugenda na kintu kiri seasono. Nziramu. Tokkiriza kugenda na kintu kiri seasono. Embeera ya kaseera buseera. Ebyoluganda etugambye nti buli kintu kiriko entuuko yakyo na buli kigambo ekiri wansi w'eggulu kiriko ekiseera kyakyo. Ebyoluzungu etugambye to everything there is a season, a time for every purpose under heaven. So oli yagamba nti temporary things tebikuforcinga ng'okola permanent decision. Nolwekyo nziramu okukubiriza ng'era kampeni yange bweri nti tokkiriza n'akamu n'akatono embeera eno ey'akaseera obuseera okukuleetera okukolimira omwaka gwo. Tokkiriza n'akamu n'akatono embeera eno ey'akaseera obuseera okukkiriza okugamba mu mwaka gufudde. Embeera y'akaseera. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven. You understand? A time for every purpose under heaven. Buli kintu kiriko entuuko yakyo, na buli kintu na buli kigambo ekiri wansi w'eggulu kiriko ekiseera kyakyo. Kati yo ne bwe nvaayo tugambye nti ezimu ku nsonga enkambwe ennyo oba emitawaana girabiseewo okuva ku ssimu ng'egimu kugirabiseewo gye gino. Obudde bw'okwebaka bwayingirirwa. Abantu babeera ku ssimu naddala abo abaana abato betwogerako, naye naawe weekebere mu bukulu bwo olabe ebbanga ly'omala ku ssimu. It's also the first thing they check on when they wake up. Kati tufune akaseera kano ng'abaana bali waka. Tubayigirize omuntu bw'azuukuka azuukukira ku ki. Abamu mubalekera abaana amasimu ne bagaberako essaawa zonna. Abalala kale bo bateekeddwa okuba nago. Olwa level y'education gye batuuseeko bagakolerako research. But do you supervise? Ogezaako okubeera kalabalaba. Ogezaako okulabira omwana oyo labenga ddala essimu agikozesa ekyo ky'omuwera data. Oba olina kwongerako obwongezi data naye ng'eyasoose totegedde obanga ddala yakoze ku byakusomako. Okitegedde. So nolwekyo ekyokwebaka abakulu n'abato mukirowoozeeko kigambo kikulu nnyo byebimu ku bigambo ebireetera obuzibu mu bulamu bwaffe mu system. Namba 7 nayo twajogeddeko jjo childhood obesity from sitting in one place on the phones. Abantu bangi bagejja omugejjo si lwakubanga olya bulungi ni lwakubanga omubiri tegulina exercise. Omubiri tegulina exercise, tegukozesebwa. So omubiri buli gutakozesebwa gwonga gutandika kwezimbira awo kokkananga abamu mujja kutuuka esseero olw'essimu nga tokyasobola kuyita mu mulyango gwali oyitamu. Namba 8 n'emwenda ze twakomyeko jjo. Lack of social interaction with their peers or adults. All their time is spent glued on the phones. Amagezi gano aga bulijjo okutabagana n'abantu abalala, okubeera abaana b'abaana era abantu b'abantu. Ekyo essimu egenda ekigirawo ddala. Number 9. The parents have no control on what the children search
fall on the phones. As a result, the children are exposed to porn and other vices early in life. Olwokuba nti essimu bwekwasibwa omwana tewaliwo ate gwe engeri gy'oddamu kugiyingiramu obe ng'ogifuga omufuge ku biki byakolera ku ssimu ne byatakolerako. Bamaliriza bakoze okunoonyereza okugenda okuzikiriza obulamu bwabwe nga bali mu bya buseegu, nga bali mu bintu ebizibu ennyo, ne bayingira ne mu bintu ebirala. Actually kino mbadde sinaba kyogerako kasogero tandika okwogera ku masimu. Abaana basubscribinga mu cults okuyita ku masimu. Nkiddamu, abaana basubscribinga, abaana beetaba mu bibinja by'ensinza eya setaani, oba beetaba mu gabinja g'abanyazi, mu gabinja g'ababbi. Omwana ogenda okuddamu okumulaba nga n'amakundi agawummudde, nga n'amatu agataddeko ebintu, nga n'emibiri omubiri gwonna nga ebisambi biriko ttatu. Awantu wonna gwe ng'omuzadde botasobola kulaba nga yonoonawo dda kubanga yayingira mu bigurupu, naye ng'ebigurupu yabiyingiramu ng'ayise ku ssimu. Essimu eriko ebintu bingi. Omuntu asobola okusiimirako ekiteeteeyi, omuntu asobola okusiimirako engatto, omuntu asobola okusiimirako essuuti, naye era omuntu asobola okusiimirako empisa embi. Omuntu asobola okusiimirako empisa embi. So ekigambo ekyo kikulu nnyo. Abaana mubazzemu okubayigiriza okuba nga batabagana n'abantu era nga batabagana ne bannaabwe. Naawe omuntu omukulu wummuza bali essimu ng'omubuulizi baatugambye mu biwandiiko bya Sulemaani nti buli kintu kiwa akaseera kaakyo, kubanga buli kimu kiriko ekiseera kyakyo. Leka okukkiriza ekintu ekimu okuyingirira ebiseera ebirala. Okay? Namba 9 tugimaze nga tukola kuddamu kwekebera. Okay, namba 10. Namba 10 naye era ya lusungu. Attention deficit disorder. Attention deficit disorder. Kino kitegeeza the excessive use of technology can also cause attention deficit disorder in children, as well as diminishing their interaction with other children or people. It can also decrease children's capacity for concentration and memory, because the speed of content delivery affects these areas. Kanjiddemu number 10 waliwo abaganda giddemu tugiwandiike. Attention deficit disorder. The excessive use of technology can also cause attention deficit disorder in children, as well as diminishing their interaction with other children or people. It can also decrease children's capacity for concentration and memory, because the speed of content delivery affects these areas. Omwana n'abanga yenyooma, omwana by'omusuubiramu si byakola. Kaakano ke mbabuulira abazadde abasinga obungi, mukyusizza abaana n'omujja mu ssomero n'omutwala mu liri, kirabika lye yagendamu abasomesa tebamwagala, balabika bamumaakinga malisire, bamukola bubi, naye ng'ekisazza obwongo bw'omwana ebadde essimu. Ekisaze estimu y'omwana, ekisaze kapasite y'omwana, ekisaze amagezi g'omwana ebadde essimu. Etwala memory, takyalina wa savinga byasoma. Naye yennyini yafuna entiisa, subject ezimu azitiira ddala, zirabika ng'enzito, naye ng'ate kizibu okusanga nga content w'okusimu bamutidde. So attention deficit disorder, babasawo ndowooza kye bayita ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, attention deficit hyperactivity disorder. Abajulirako olwe nali njikola nakolamuko ku nsomero nagamba attention deficiency.
kiri deficit nolwekyo nkitereezezza jjukira tukola bukozi research tulabe bulwaki bwe tusitudde kino kireetera omwana okuba nti teyekkiririza mu low self esteem kikulira ddala ezimu ku domestic violence zemuwulira ziva ku ebyo mu relationship teyekkiriza nti mukazi mu relationship teyekkiriza nti musajja mu ssomero teyekkiririzaamu nti musomi ku mulimu teyekkiririzaamu nti asobola naye ng'ekyaleeta ekyo kyava ku ssimu ndwadde ADHD attention deficit disorder wali wakati bongerako ka hyperactivity disorder so ebimu sisobola binyonyola nnyo naye ndowooza tuukirira abakulyanye babikunnyonnyole naye nze kyenkutegeeza nti osobola okufiirwa omwana wo mu kumwagala n'omuwa exposure ne lwogenze n'olinnya ku nnyonyi n'omuleetera new model ey'essimu ey'akafuluma eri mu nju actually amayumba agamu essimu zonna ez'akafuluma muzirina naye ng'ekituufu kiri nti muleese butwa ogenda okwekanga ng'omwana wo tayinza kufumbirwa ogenda okwekanga ng'omwana wo tayinza kuwasa abaana bangi abafunye diguri tebasobola kukola application babeera ku application za simu akantu katono nnyo ke bamugambako alina trauma yava ku simu kamufuukiranga luli bwe yafuna stress bwe bamubulinga ku simu cyberbullying nayo yekwesa omwo so n'ekyo abaana bateekeddwa okutaasibwa ku kigambo ekikwatagana n'amasimu. That was number 10. Okay? Number 11. It doesn't give kids the time to reflect or learn about the consequences of their actions. For twatiiranga n'olowooza ku bibi byo bye wakoze n'oyoza ebintu n'ogenda oleeta essubi ly'ente n'ogenda oleeta essubi lyaki n'okola emirimu mingi nga oyinamu sensi ekujjukiza ku bintu byo by'okola ebinyiiza maamu bataata. Kati essimu omwana akukola ekintu ne kikomaawo temuwayo chance. Number 11. It doesn't give kids the time to reflect or learn about the consequences of their actions. Nolwekyo tuba tulaizinga byuma oba tuba tulaizinga biti oba tuba tulaizinga masimu manne waago kubanga essimu gy'olaba eri programmed tesobola kusuka ku bye baateekamu. You understand? Tesuka ku ebyo bye baateekamu. Kati olina okwegendereza omwana wo kirabika nti teyeekuba mu mutima. Omwana akutabula alabika talowoozaako ku bikolwa bye. Abaana bakutabudde essimu ebasingira akaseera ka revisioni. Kyobalaba nti abamu babejjako nga bato abeerere ddala mu kisulo, which is also dangerous kubanga kijjawo bondi y'omwana n'abazadde. Omwana yandigenze nga mu kisulo ng'ayingidde candidate class esooka ey'omusanvu ewasigaddeho mu waka wa waka abalansinga home economics ne studies wetuyigire ebyewaka. So essimu mu ngeri y'okutwala obudde tewa mwana kyanya. It doesn't give the kid the time to reflect or learn. Tewa mwana kyanya kwekuba mu kifuba oba kuyiga kwebyo ebimuviira mu byakola. It doesn't give kids
the time to reflect or learn about the consequences of their actions. Newekanga ng'omwana tiyejjusa. So ng'ekintu kibi nga n'omuyise naye akiraba. Empisa embi zituuka okuba nga zaasuka enjuuyo. Kati nga n'abatambula baziraba. Ne baga nti abaana b'oyo oba omubaleke. Kati abantu bonna abakulu ab'omugaso balerebwa kyalo. Children, once upon a time, were raised by the whole village, more especially the African children. So, kyengambe ekyo nti abaana nga bakuzibwa kyalo naye kati laba ekyalo bekikulekera omwana wo nga n'essimu emukwononedde togenda gituma ebizibu bwe bijja n'omala ova mu nsi ng'oyo ye mwana gwolese mu nsi n'abona ne bamwogerangako bwogezi abaana baabo bamaama mbakubiriza okussaayo ennyo omwoyo kubanga ekituufu kiri nti mulina amaanyi mangi ku baana era bwe tuba tubala amaka 10 oyinza okwekanga nga amaka 98 bamaama mwe mu exposes abaana ku masimu mubagulidde empya batandikira kuza mmwe ez'abataata si nnyo bataata batono nnyo abali ku level ye shopping amasimu negawa abaana naddala agali mu latest versions. So we are not pointing a finger here, we are not condemning here, we want to rescue the generation. So omwana bw'atuuka okuba nga takyekuba mu kifuba kiba kibi. Number 11, it doesn't give kids the time to reflect or learn about the consequences of their actions. Oyabasigaza kukuba. Kubanga talinawo kaseera akayigira mu nsobize. Okay. Number 12, ndowooza ngisome busomi bwe tugivaako ate tulyoke tugendeko mu bulango butono nkomewo mu kitundu ekyokubiri. Number 12, they alter parent-child relationships. No bonding, no cuddles, no time to talk face to face. Number 12, to discussing a topic egamba into why children shouldn't be given phones before a certain age. It's been a research and an effort. Now, point number 12. They alter parent-child relationships. No bonding, no cuddles, no time to talk face to face. Bino babinabeera byangu. Esimu eyingira n'ewaganya bweti n'eyabuluzaamu enkolagana y'omwana n'omuzadde. They alter parent-child relationship. No bonding. Tewaliwo mugundu. Tewaliwo muzinzi gwa mukwano wakati w'omuzadde n'omwana. Tewaliwo kadozi bakiyita bati ekyo kadozi. Tugambe ng'omwana bwe yandibadde oba mu kifuba kya maama oba bwe yandibadde mu kifuba kya taata. Akadde ne bwe wandibadde ng'omwana wandibadde naye n'obeerako n'omuwambaatira ndowooza kado nkifunye kati mu Luganda. Tewaliwo mukwano guli ogw'omuggundu, tewaliwo okuwambaatira, tewaliwo budde bwa kwogera maaso ku maaso wakati w'omuzadde n'omwana ng'ekijjewo ekyo si kirala simu. Nabagamba nti n'abasimu de bakanga bagenze out okubaako ensonga ze balizolovinga wangi era nabo batuuka out era nga badda ku simu okuva ku drinks ne eats ze basoose okutumyawo bayinza okutwala eddakiika 10 nga tebazeemu kunyumya nga buli omu abadde bize ku simu nga batudde. Nasoma kaposi luli ne kansanyusa oli yali agala ku balina company esomesa ku conflict resolution
ne batekinga time wabagenda okusisinkana ne bagamba nti tujja kwogera saabwe ziti ekifo bwe kiti kati abantu abalina conflicts nga balina okugenda babeereyo ne babaddamu ne babaweereza post oluvannyuma nga babeetondera nti olwa conflicts eziri entaano tebasobodde ate kujja kukola lukuŋŋaana lwe bali bagenda okukola. You can imagine you organize a conflict resolution conference and then you apologize at the end that you apologize that you are unable to conduct the conference because of the internal conflicts. Nkalese lwaki kubanga conflict tetereza conflict. So nebe baddamu ne balanga abo twali asobola gendayo kati obanga mwabulwa obudde ewaka naye ne mugamba ntugendeko ku hotel era ne mugenda n'essimu era temujja kuba na budde kamala okuva mu kitundu ekyebirango bwe tuva mu bulango tugenda kukomawo tutandikiraawo bonding cuddles ezo nno ssebo ne mbafumbo tezikyaliyo gweoyagala okukadolinga akyali mu ddiira ali ku ssimu hello tovaawo kankomewo Femunyo. Alright, tubakulisa mbulango obwo nabo butabadde bungi nnyo. Mukama abawo omukisa mwebale kubeera ku salt. Mwebale kubeera ku salt. Mwebale kutwagala. Mwebale okuliza programu zino. Ate abamu ne muziddamu ne muzinoonya ne ku YouTube noddamu n'ogyebulizaamu. Waliwo yabadde aleese ekiteeso ng'agamba twetaaga kuzzaamu wiiki namba. Ku radio ne ku TV ng'agala tuzzeemu wiiki namba. Nga wiiki namba ng'eddiringana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nga yonna ya masimu nga baga nti baba talina access ku YouTube abatano bagidiramu basubiddwa kubanga birabika ng'ebitambula ku speed. Then tujja kutula tuogere ne management tulabe obaddala mumpadde leave ya wiiki namba nzije nkolera nkyawa zizokka. Then olweggulo tubenga kuva ku Monday gye tumala tetugiddamu naye nga tuzibaddiddemu buddizi bw'obanga oli omu kwaba bagamba tuziddemu wiiki namba nga zidiringana mu masimu nga program ezitambudde zonna ezogera ku simu tuzikole ennaku 5 consecutively. Osobola otuweereza ku simu ku message yange bonoba osobodde bw'oba ogirina mpeereza tulabe omuwendo gw'abo abaagala tuzibaddiremu n'abo abagamba nti kyekyo atategedde tategedde. Naye mwebale kubeera ku Salt TV okuba ku Free to Air Park ku DSTV. Mwebale kubeera ku Salt FM zaffe omukaaga ezimu n'eggwanga. Mwebale okubeera ku Salt Media App emitala w'amayanja. Mwebale okubeera ku Facebook ya Salt. Mwebale okubeera ku YouTube ya Salt. Tukomye ku namba 12. Namba 12 tugambye nti amasimu wano twogera eri abaana naye weewuunye nti buli kye twogerako eri abaana kikwataganye n'abantu abakulu we tugendedde nga tugamba nti tetufiirwa bufiirwa bondi ne kadozi ez'abaana tetufiirwa bufiirwa kuwambatirwa okwo n'omukwano ogwo ogw'ekimmemmette n'abaana naye essimu eno eyingirira n'abantu abakulu nabo tebakyafuna kakado. Okitegedde yensonga lwaki mu biseera bya lockdown domestic violence yalinnya nnyo abantu tebaagala bakwatako abantu tebaagala basaliza mu budde bwabwe obw'essimu mbu mufune obudde obwammwe. So effects ku baana number 12 point of research they alter parent child relationships. No bonding, no cuddles, no time to talk face to face. Okitegedde wakigendereddeko nti abantu babeera mu nnyumba nga beewereza WhatsApp. Abantu babeera mu nnyumba nga beewereza WhatsApp ng'oba oli ali mu ffumbiro ono ali mu ddiiro oba oli ali mu kisenge ono ali mu ddiiro. Oyanukula bano abangi b'oyanukula nga ne gw'oli naye mu nnyumba naye oyina kumwanukula mu ngeri y'emu. Muli mu nnyumba emu n'osiima gwandibadde osiima face to face n'omwebaza post gy'ataddeyo y'amagezi. So essimu negirawo ddala omukwano ogwo enkolagana ey'abantu abakulu. Essimu ejjawo mpola mpola parent child relationship. Omwana ng'akulaba ng'omuntu w'omukyalo
nawe ng'omulaba ng'omuntu era gw'omulaba ng'omwana oba oliawo ng'omuzadde kubanga abamu kumwe mwakuzibwa mmwe mulemeddwa okukuza abammwe nkiddamu abamu kumwe mwakuzibwa mmwe mulemeddwa okukuza abammwe mwakuzibwa kubanga ensonga 2 1 abazadde babazaalanga nga babaagala bano ab'ennaku zino bangi abazaala nga yarwanagana n'olubuto okulujjamu ne lumulema. Namba 2 abazadde babazaalanga nga baagalana. Kati bano abazadde be tulina ennaku zino bangi they are acting. Yensonga lwaki omuntu asobola okufunira passport mu njuyo n'alinnya ennyonyi n'omutegeera nga yatuuka dda gy'agenda okukola naye nga mumaze naye emyaka era nga mulina abaana. Tekiriiko mukazi, tekiriiko musajja. Nga mu nyumba mwalimu passport nga tuwagimanyako. Mu nyumba ne musulamu tiketi nga tuwagimanyako. Mu nyumba mwalimu dollars nga tuwazimanyako. Enteeseganya yavaawo. Kati abatali nteeseganya abateeyagala tebaagala baana. Abatagala ne tebasobola kukuza baana. Omuntu kyalina kyagaba. Peetero ayogera mu Bikola by'Abatume Essula 3 ng'ayogera n'omusajja omunene yatuulanga ku mulyango ku luggi olwayitibwanga olulungi nti ffeeza ne zaabu sibirina naye kyennyina kyenkuwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi tambula. Era omusajja n'amukwata n'amusitula n'amugya waawo. Oba okitegere kye ŋŋamba? Kaakati bw'obanga gwe toyina bondi ne munno bondi eneevaawa ku baana. Bw'obanga gwe towambaatirwagana na munno okuwambaatira abaana munaakugjawa. Wangi emikwano gy'edda gyalinga gyanjawulo n'obufumbo bw'edda bwalinga bwanjawulo. Omwana wange omu Hildaman ye yayimba Double Bed Mazongoto. Double Bed Mazongoto yana Double Bed yambwakale. Omuntu ne yebaka mu mayiro 7 okuva wali munne. Warmth eyo akabugummo ako kalina kye kategeeza. Kyobalaba bali abaana be bateeka obuteesi mu mbuto n'omuzaala nga si wo. Bwe bamuzaalisa oba omusukumye bulungi oba bamukulongooseza tibamukkiriza gendako mu kifuba kyo. Bagita surrogation, something like that. Bwe bamugjamu ono yakusasula omusituliro olubuto olujja omwana mu lubuto olwo bweppa nga muteeka mu kifuba kye. Okay. Ndi musomesa wa bibuuzo. When did you last cuddle? When did you last have the cuddle with your husband? Abamu cuddle kati mulira ngova kedo. Wangi? When was your last time when you had a cuddle with your husband? When did you last cuddle your wife? Kati kyotakoze nga gwe tokirina. So omwana bw'aba akusembera ng'oli ku ssimu kyova omuboggolera. Ate abaana bali very sensitive. Toyinza muboggolera mirundi ebiri abaana balinga bubwa buto. Akabwa either okakolako omukwano bagufa nga kakyali kato. Kakati abaana essimu zibajjeeko. Parent-child relationship, no bonding, no cuddles, no time to talk face to face. We mwandibadde mukyogererako buli omu ali busy ali ku ssimu. Number 13. Phones limit their creative minds. Phones limit their creative minds. Ngenda kuleetayo ekyokulabirako nga kyangu nnyo buli
buli omu akirowoozeeko. Nze we nasomera ng'ebitabo bye tugula biriko omweso, era nga kyangu nnyo okumanya nti mwenda emirundi 10 ziba 9. Omweso ogwo mukyagujjukira ogwa 2, guvuga 2 paka kwa 24, ne guvuga 3, ne guvuga 4, ne guvuga 5, ne guvuga 6, actually gwakomanga ku 12. Ndowooza munzijukizeemu. Naye kaakati obwongo bwaffe, nze nzijukira mu P5 teacher waffe yatugwangako bugwi, n'abuuza nti mwenda emirundi 57 mukasirisaako omutwe gwo gukumala. You have a creative mind that can give an answer. Nze nabalanga mu ngeri nzibu nnyo, kubanga bombuuza nti mwenda emirundi 57 nsooka kumanya mwenda emirundi 10 nenjuzamu wakati 5 nengateekwa nemanya nti ebyo binamu 5 kati nekwata 7 nagwo nengubala gokka, era nga bakinkubira nnyo nenga ansa ngituukako nenga working yange enkyamu paka ne bantereza. Naye kyembadde gamba nti phones limit the children's creative minds. Ulira kizibu okusanga omuntu kati eyakagraduatinga n'omugamba okubala ebintu nga talina calculator. Wangi kizibu okusanga omuntu kati eyakagraduatinga, oba akola mu banka, oba akola luddawa, oba akola luddawa, n'abalayo omuwendo n'agukuwa nga temwina calculator. Ne bwe ziba miliyoni emwemu emirundi 10 ez'ebuyogera zokka ndi ziri miliyoni 10, ateeka okunoonya calculator ku ssimu. So these gadgets have the capacity to reduce the creativity in our minds. Labira ku secretary wo, labira waka, labira ku office, computer, esimu, calculator, byattira ddala okulowooza kwaffe. So number 13 girowoozeeko, phones to children, they limit their creative minds. Abaana abakulidde mu mulembe ogwo oguyambibwako gadgets, mukwano, obwongo bwabwe bwalookinga, n'omweso gwa 2 omwangu ennyo tebagutegeera. Balina kufuna computer, abalina okufuna calculator. Abaana bwe baba banayambibwa bateekwa okulowoozaayo ebintu nga bo, bateekwa okugulirwayo akadde. Ebyo number 13. Jukira tu discussinga topic egamba why children shouldn't be given phones before a certain age. Katuli ku number 13. Phones limit their creative minds. Number 14. Number 14. It desensitizes children to violence. It desensitizes children to violence. Actually, violence becomes normal. Mulabye abantu abadde babambanga abaana b'abannaabwe, communication okusinga ebeera ku masimu, okusalako okutu ne bakuweereza nga baagala ssente tebakisanga mu buzibu, okutemako obugalo ne babuweereza mu bbaasa nga baagala ssente tebakisanga mu buzibu. Kye nagambye nti tuteeka okuregulatinga essimu ne TV. Omuzungu akoze kinene okutufuula abasiru, okutulaga nti violence can be normal. Owulira endulu zivuga mu kibanda kya firimu, golooza nti balaba mupiira,
kumbe balaba muntu asala nsingo ku nsingo shu ensingo bagitemako negenda omutwe ne guyiringita abantu ne bakuba engalo endulu nekwata wansi. Tulina omwogezi wa firimu ow'olulango mukwano gwange Jingo biki laba katandika butandisi bakoleyo by the way bakoleyo n'akaba parliament bwe bali bekyanga abakaba parliament ojjukira bwe batambuza engumi parliament eno olina dda ku mmeeza waggulu simu ze zibonoona era bw'oba otunulira ababaka ba parliament bye baali bakolaawo n'ebibeera ku simu tewali njawulo. Omuntu akwata omuggo n'amala kwekyanga ng'alinga Donien. Tulabye ebintu. So yamba omwana wo nga bukyali nga tannaba kutwala violence nti eri nnomo. Yamba omwana wo nga bukyali nga TV tennaba kumwonoona. Packages etusasulira TV ezisinga obungiza abaana naye omanya abaana bye balaba. Omanyi game abaana gye babeera nayo ku simu. Omwana aba ne game nga alwanyisa babiso. Omwana aba ne game nga ali mu bamundu tutututututu. Wadde temuyina mundu waka naye yagizula nti okuba abantu nga bebagwa eri kinyuma naye nga game eri ku simu. Number 14, phones desensitizes children to violence. Violence becomes normal. Okuza emisango, okutulugunya, okutta, okuwamba, okulumya, okukaabya, omwana birabanga byangu. Nolwekyo nkwegayirira esimu janguyire. Tusaba abakulu b'amasomero we mwasibira womba musibira temubaako baana be muwankizo nti ate bano baana babagagga. Obanga kisoboka bo bagende mu masomero agaabwe wabereyo amasomero nga betugamba nti essomero terikkiriza simu. Essimu eba tekkirizibwa taamu emala kuggwako. N'abazadde bategeezebwe nti bwe baba bazze okulaba abaana boogere n'abaana. Kiruma nnyo nti omwana abanga embwa efudde ku muguwa omuzadde najja ku viddi ne beehagingamu awo ke beehaginzeemu ne bafunya ne buno obugulu bwe bafunye emabega omwana n'apiikinga essimu ne bakomaawo okunyumya ne maama. Naddayo n'akebera ku akawunti ze biki ebyabaawo and so forth and so on. Ne weekanga ng'omaze essaawa 4 ku ssimu ng'oyinamu eddakiika 5. Nyina essomero lyenjagala ennyo kandyogereko kasita ndyogerako bulungi. Mengo, essomero ly'e Mengo tewali mukyala muzadde yabawa omwana ayingirayo ng'ayambadde empale trouser not at all. Tewali mwana alina muzadde we omukyala asobola okuyingira Mengo ng'ayambadde mini. N'omwana yasomerangayo wadde kukima bibuuzo toyina bw'okimayo bibuuzo ng'ennyambala gy'oyambaddemu teri decent. Tewaliwo byagamba mu tebakyakusomesa wamala kati okimya ebibuuzo byo not at all. Warning, Mengo ziri ku buli gate eyingira. Tewali mukyala atwala kajanja akameka n'akabagagga ng'oyambadde empale ezikutippye oba zikutippye oba tezikutippye empale teyingira Mengo. Mini teyingira Mengo. Kati kyetusaba kyokka ekyo nti wabeerewo standard ayagala essomero alyagala atalyagala agende mu eryo eriwa chance abaana okubeera exposed paka nga bali over exposed. Abazadde baba babajja nabo mu bannyonnyole
temujja bagana kujja n'amasimu naye mubategeeze ndi mujja kubeera nga mubayitaayitamu omwo mpola okulaba omuzadde yereetedde abaana essimu mu kifo ky'okuba kyali ayogere nabo amanye ebitabo byabwe bigenda bitya abasomesa baliwa class teachers baliwa bagendeko ewa ddoosi kwegamba bwe bityo si kuleeta simu kugiwa mwana wazze mu viddi wazze kulaba mwana byabadde akola omwana oteeka ogenda naye nolaba wasula nolaba obuyonjo bwe tetuli mu kusomesa busomesa baana tutweyininga abagenda okubeera bamaama enkya tutweyininga abagenda okubeera bataata enkya okusinziira ku byokola olaba ng'ogenda kuleeta maama enkya okusinziira ku byokola olaba ng'ogenda kuleeta taata enkya abalala bagagga bajooga bujoozi buli lwa mukaaga abaana babano nayo ne bametro ne bakkiriza n'abakulu b'amasomero bakkiriza omwana ne bamunonayo n'agenda mu club n'akomawo n'essimu mu kyama n'ayonoona bonna abali mu dormitory oba eri ategere kye ŋŋamba abasoloti tv beeteeseteese bagenda kusoma amawulire gaabwe naye nga amawulire ga soloti tv nga tegannaba kujja twagala amawulire amalungi mu nnyumba yo ebintu bino okusinga byekubidde ku bakyala naye njagala abakyala mukirowoozeeko abamu mwe muweeredde abaana bammwe mu ssente eyo gye bayita ey'ekikazi ogifuna mu looni ogifuna mu bino na biri olina essuubi mu mwana oyo neeraba bw'oli nti gw'omu kubatta essuubi ly'omusuubiramu ng'omutwalira ssimu mu kifo ky'okulambula by'asomeramu gy'asula n'okukubuulira ne metro naye akubuulireko lipooti oteeka okubayo ng'ogifunye bwe yagendayo booti yali etya midi yali etya oteeka okulaba ebitabo by'obwana bwe badde bitambula bw'obanga tobimanyi nga tewasoma leka oyambibweko funayo omuntu naye okukyalira omwana tikuba kugenda kumulabako face to face just kuba kugenda kusupervisinga byonna byabaddemu neraba bw'otuukayo omwana n'omuwaamu essimu n'akuva nako agikeberera eri kubanga byakebera tayagala obitegeere nolwekyo ebbanga lye bamaze nga bamusibye ku ssimu gwe n'olyonoona lyonna n'omutwaliramu essimu. Number 14 gye tusembezaayo ku lisaaki waffe ndowooza lisaaki atambudde bulungi. It desensitizes children to violence. Violence becomes normal. Abaana bangi beekozeeko olwo bennyini obulabe, abalala babukoze ku baana bannaabwe, abalala babukoze ku bazadde baabwe. Nolwekyo nkukubiriza obutakkiriza simu kubafuga. Mufuge essimu. Oli bw'aba ayagala okwononera omwana wo, amugabira ekirabo ky'essimu ng'omwana tannaba kutuuka ku myaka gya ssimu, kankiddemu. Oli bw'aba ayagala kwononera omwana wo, amugabira ekirabo ky'essimu ng'omwana tannaba kutuuka ku myaka gya ssimu. Bagagga bannammwe oba mikwano gyammwe banoonya bye bagula ku birthday z'abaana. Guno gwe mulembe ogujjuddemu party after party, party after party, party after party. Ebirabo bye bagaba nga biyambako okukufiirwa obulamu, nga biyambako okukufiirwa future, nga biyambako okukuwononekerwa ebintu byonna. So ndowooza ne party nazo muzikendeezeeko, kubanga ekirabo kye bawadde omwana talina bw'atakikozesa, ajja kikozesa naye kye yeetaaga. Tutegereganye. Aloziasi Bugingo gegange programu emisingi ab'amawulire ga Salt TV baagala kusoma amawulire. Njagala kubategeeza nti olwokutaano luno tugenda kubanga tetulina mu night prayer, naye tugenda kubateeramu either vision night oba tugenda kubateeramu independence night. Ku bibiri bijja kutandika ssaawa 4 zennyini, essaala tekaddiwa. Ojja kuba ku Salt TV ku Salt FM, either tujja kuteeka mu vision night oba tujja kuteeka mu independence night. Olwokutaano lwa wiiki eno tetujja kuba na live night prayer. Okay? Nolwekyo ne muno mutegeezeeko tugenda kwejjukanya mu ssaala zaffe, tuddemu tusabe buto Mukama tumujukize bye twasaba. Olwokutaano luno tetulina night prayer ya studio eri live,
tujja kuteekamu either Independence Night oba Visual Night nga n'olw'omukaaga era okuva ku ssaawa 4 era bwetutyo bwe tujja okukikwasaganya. Mukama abampeera omukisa musigaye ku sooti. Amawulire ga sooti gazze. Bye. Soul Television, Femunyo.